Yes, PROJOURN media ye ensobi gye yakoze kwe kutandika okuteeka omukulu Bobi Wine mu nsonga ze oluvannyuma ate olw'abantu okuvaayo ne batandika omupiininga nga bwe yakwata n'akulusanya omukozi okukakana ng'ate amuzaddemu naye ng'ate n'obuyambi tamuwadde yadde n'akatono. Omukulu David Kabanda nga mobiliser wa Muhoozi Project ate era nga mfafe wa speaker Anita among chadachi agudde kuchocha abanopo bwe bavuddeyo nabo ne bamwambalira okumwambalira batandise omunnyonnyola ensonga z'okuvaayo ate natandika okuteeka president mu bintu bye omukulu ono yavudde ku mukutu gwe ogwa Twitter yagamba nti I'm aware of a group of homosexuals connected to NUP based in the UK and USA with the help of some haters in Uganda who are trying to malign my name. I can assure those in Uganda that you will soon face it a rough. Hey, asawe kifaananyi ky'omukulu Bobi Wine. Ndowooza ekintu kino tekyalese kye kimu aba Nope Chapter UK kw'otadde ne USA bavuddeyo mbukambwe obw'ekitalo ne bamugamba omukulu oba wakwata omwana oba omukozi gezaako okubanga otuukiriza emirimu gyo nga taata wabula si kuvaayo kwekwata ku bisubi ng'ate mu byaddala otandika okumanyira principal oba pulezidenti waffe. Bamugambye ensonga z'okuteekamu pulezidenti wa Nope asoke azesonyiwe kubanga ate bajja kutandika okumusima olwo bamuletere bwino gwatajja kuvaayo akirize. Kabanda ye bamulabudde ne bamugamba ensonga zaagala okwetantala okwambalira Bobi Wine tajja kumalako wabula ye atuukirize buvunaanyizibwa bwe obw'okubanga yakwata omukozi ate n'amukulusanya n'okutuuka okuzaala n'atamuwa buyambi yadde nakatono. PROJOURN media.